Emisana galera abayizzi okuva ku ssomero lya Nakwero Church of Uganda Secondary School. Bakyaddeko ku mpewo ya Delta TV nga bano balabikiddeko ne ku mpewo za TV ya Feno. Mu program ya Delta Force ebeereza buli lunaku okuva ku ssaawa 9 mpaka 11 ez'akawungeezi. Ng'enekubirizibwa mu Nakatemba, Sunny Case. Katimbu zako mu China. Zao Shanghao. Huh? Zao Shanghao. Ni hao. Oho. Unya hauta. Nifunyo kubera ku Delta TV. Mwebali nyo kutuchaza era ndoza wadobu ze chenja ule bibi mkubitufule bienja ulu. Kubanga abana wafetu batwala ko gyebaagala. Bano bakulembeze bancha babadde batuyaya nira tugenda kudi ku Delta TV. So tubalese. Kati tuli wano. Tuli Nakwero Senior Secondary School okuva ku Gayaza Kalaji Road eyo gye tusangibwa. Tusomesa amasomo gonna era nga bwe abaana bwe bakyogeddeko wano ate nnyuka alikyo ya mutwe. Bano mukutuka ku ofisa Delta TV baniziddwa kulya ebyensimbi. Lameka Patra Disan Sebunyango na balambuze bitongole ebyenjawulo ebiddukanye emirimu ku TV eno nga ne kuŋŋanyizo lya amawulire kw'olitadde. Izatula olunzi kikulita. Olo na baripota. Olina ati na video editor. Olabe mirimu egirimu. Nti sosoma amawulire n'otakula kino kyokka ali n'okola kino kirala. Ekifaanyizo nja tubaliriza nyo. Abayizzi bebaziza Delta TV olw'okuba wakakisa okulabika ku mpewo era ne bategeeza nga bayizzi ebingi olunaku lwa leero. Kati so far eno ku Delta TV njizeewo bingi. Njize obulamu bw'ensi kumutya. Njize abantu funye connection. Kuba bale subira ndi kiba kya munno okufuna namba ya tugeze wa resource manager wa TV. Watuze ku Delta, jize ntine oba n'ekiro okuyagala kula kintu kirala. Osobola okyusa n'okola ekirala okusinzira ku talent gy'olina. Nti ne oba kati nga nze njagala kufuuka doctor, naye njize tino osobola okubeera ku presenter ku TV oba n'okola ebirala. Nze okwekwebaza abaweereza mu Delta TV olw'omutima omulungi. Egudyo lino likusakidwa wande mepita kwa Delta TV amasukulumu.